okulonda okw'amazima n'obwenkanya tekugenda kubeerawo mu 2026. Okulonda okugenda okubeerawo kwa kumaliriza kalenda ya byakulonda eya Uganda. Era kye tugenda okuba nakyo si demokulaasi. Naye mu Lungereza eyo bagiyita demokuradiola. Ebanga buugi obuli mu kikopo nga bw'obukwata kolowooza bunnyogoga naye nga tomanyi kiri munda. N'olwekyo ekyo kye tugendamu era tulowooza nti eggwanga likyetaaga okukyusakyusa embeera tusobole okugenda mu demokulasiya. Kaakati njagala okubuulira era ebyo bye bimu ku birowoozo ebiteesebwako. Lwaki mwesimbawo ng'ate mumanyi tewajja kubaawo okulonda kuli mazima? Naye ekyo ekibuuzo abantu balina enjawulo. Eriyakugamba nti akutomera si yava mu mmotoka n'akuyigiriza bwe bawenyera. Era owenyerera waawo ate endala n'etakusangawo. N'olwekyo oyo agamba nti mwegatte mu kulonda. Ekyokubiri, bwe muteegatta mu kulonda muteekeddwa okubaawo ne bye mugenda okukola ebyenkanankanira ddala mu results n'ebyabo ababadde beegasse mu kulonda. Okugeza, pulezidenti w'eggwanga bw'abanga agenze maaso n'okulondesa ng'okulonda mugamba si kutuufu, kati mwabagambye nti si kutuufu, muteekeddwa okuteekawo state of ungovernability nti tewajja kubaawo okulonda era ne kutabaawo ne mutabanguka ne muteesa. So naye ebibiina by'obufuzi nga bwe mbiraba mu Uganda tebirina capacity ekola kintu ekyo. So n'olwekyo ojja kwesanga nga ye yeetayirawo n'ebibiina ebibye nga byo bye bijja n'okusookawo okwerondesa. Kye ntegeeza nti waliwo ennongoosereza abantu gye beetaaga. Okugeza, amateeka ga Uganda mu ngeri ki Electoral Commission gyeteekebwawo gateekeddwa okukyuka. Lwaki gakyuka? Nti en Electoral Commission gye tuyina erondebwa omuntu eyeesimbyewo ate nga yeyina okubala obululu erangirire kw'oyo eyagironda n'abalala beesimbyewo ani asinze. N'olwekyo tulowooza waliwo kye bayita allegiance mu Lungereza nti gwe ddala ddala ani mukamaawo kye kibuuzo ekibeerawo mu kulondesa. Ani mukamaawo kye kibuuzo chairman wa Electoral Commission gy'abeera awuliriza buli lunaku. Buli lwazuukuka ewaka ekibuuzo ani mukamaawo kimuyamba nnyo n'okusalawo ani yasinze. Kyemuva mulaba nti mu bululu bwa Parliament n'ebifo ebirala abantu basobola okusinga n'okusingibwa. Eyo tewabaayo kubba nga kukolebwa gavumenti. Naye mu bululu bwa presidential election oba bwa president ekibuuzo ekyo kiba kinene nnyo, kibaako n'omuzindalo munene. Chairman wa Electoral Commission nga tannasoma bivudde mu kulonda kyabeera ddamu buli lunaku ani mukamaawo. N'olwekyo eyamulonda yabeera mukamaawe. Tulowooza wateekeddwa okubaawo enkyusakyusa. Akakiiko ako nga kalondebwa bantu balala, nga kalondebwa commissions, Uganda Law Society, ani Judicial Service Commission, nga pano etuula n'esunsula abantu ne bayitamu ku bwa commissioner, kati abo abantu ne balonda chairperson wa Electoral Commission. Abantu abo kasita bamala okuteekebwawo. Ne political parties nazo e Kenya for example nazo ziina unity era etuula ku pano era nayo neronda Electoral Commission. So kitegeeza ti omuntu aba alondeddwa ekibuuzo ani mukamaawo bw'akiddamu ekyamazima buli muntu mu Uganda aba mukamaawe. Katayinza kubbira muntu yenna bululu era tayina na lwaki aba ayagala okukikola. So ekyo kye kintu kye njagala bakyuse. Naye tekikyasoboka kubanga ekyo ndabanga gavumenti eriwo teyinza kyetaaga bulungi era eyinza obutatambula. Ekyokubiri, electoral system ezino tuzaagala. Tulowooza nti kakati waliwo ekintu ky'obukulembeze ekikuze. Tuyina bakansala okuva ku byalo ne wabeerawo akansala w'okugombolola oluusi ne municipality ne wabeerawo n'owa district. Naye bwe bamala okuteesateesa ebintu byabwe bikomeeyo ne bituuka mu ministry ya local government nga tebakyamanyisa bikolera. Naye tulowooza nti nga bw'olaba e Japan balina House of Representatives ne House of Councillors, tulowooza nti eggwanga lya Uganda lituuse ekiseera bwe liba lyagala decentralization ekulire eddala lifune Parliament ez'emirundi ebiri nga bw'olaba Kenya, nga bw'olaba Japan. Japan yo yakikola ku musingi ogwinza okufaanana ogwa Uganda singa naffe tugugoberera. Kakati twetaaga that overhaul. Naye kati iyo obudde buweddeyo kubanga already roadmaps zafulumye, tosuubira nti tuyina akaseera akayinza n'okukola ebintu ng'ebyo. Siyinza kumwogerera mu ministry ye, nze siri minister we owa information. Era byakolako kati ebyo si bye bya DP, ebyo bya government. Naye nsobola okubuulira nti nga bwe mmanyi gavumenti n'enjogeraganya yange naye mmanyi nti gavumenti priorities mu nnongoosereza eyogerwako mu lukuubo za kuteekesa mu nkola ebya kkooti byeyogera. Naye ebyo ebya kkooti biri ku nature of evidence mu election petition ya presidential.
era ne time frames for filing sibi ebya abantu bebetaga ebiinzo okubacha musa era bana Uganda muchamukira bwerere biri ebintu byaffe baloya nti bitutawanya okuwabira yabbye kitegeza nti waliwo enteekateeka y'okubanga wajja kubawe yabbye kale tumuwabira tutya tuwoza tutya affidavit evidence tujongereko eberengeri nane ne oral evidence kakati ebyo ebintu ebigenda okukyusibwa ekyo tekisoboka kubanga ekyo kiyinza okwetaaga ne referendum kubanga referendum article 1 eya all power belongs to the people article eyo ne objective 2 eya national objectives and directive principles of state policy bwoba onaabikwatako akawairo kokukyusa semateeka kagugamba oyina okukola referendum naye siraba obudde bwayo. One must now look at what is the historicity of management of crop and major crop marketing in Uganda. What is the historicity? In terms of Uganda, investment in agricultural products commenced by a company, and that company was the Imperial British East African Company. So the basis, the faucet origo of company management of our crop in Uganda for export purposes has always been based on either a company or a shared corporation. Now, when you base the same on a government entity, based, and of course, where, of course, the overriding reason is given by a ministerial directive, then you are now subjecting proceeds of coffee to prebendalism. Now, prebendalism is where a leader himself helps himself to the resources of an entity within the ministry, majorly to ground himself politically. So we don't think it is really materially advisable that Uganda Coffee Development Authority can be undertaken by a cabinet ministry. That must be left by a scheduled corporation, by Uganda Coffee Development Authority, which has the capacity to research, capacity to market, capacity even to research on market. Uganda is failing to undertake what we call value addition in terms of the coffee sector, for example, because we, as a government, we have failed in terms of market research. I can give you an example there is one other company, because the government went to Russia, government went to Serbia, government went, and I can tell you that you have also heard that a coffee hub had been opened in where? This is what the market details. The market does not think Uganda can value add on coffee. But the market thinks we can partner with those other companies, with those other countries, because the biggest consumers of coffee, including Finland, Germany, the United States, they don't produce coffee itself. It is coffee that is imported from either Africa or Brazil. Now, Uganda has failed to enter the Middle East market, and instead it is Brazil that is marketing, and India, you can imagine. What they intend to do with us is a partnership program that, for example, includes the branding of our own coffee. We can continue and constitute the branding mechanism itself, but they do not supply the value addition machinery, for example, for production of coffee. But they take only cherries and beans to the extent that we can have an increased price. So the price increment can be guaranteed. And those are details that can only be negotiated by export shared corporations, but not a government. So I think what Uganda needs to tell us is whether it was material for government production to be taken to levels of shared corporations than ministries. A permanent secretary is not a business person, he's a bureaucrat. Now, bureaucracy does not actually export and promote business. Bureaucracy instead only looks forward to who signs checks and where, budgeting and all those entities. Now, Uganda Coffee Development Authority, in my opinion, should maintain what it has been doing, so that it is actually a takeover from the Imperial British East African Company that had managed Uganda's coffee and other crops to the extent that by 1962, Uganda's economy was growing at the same growth rate with the economy of Great Britain.